Kale no olubiri tululengera bwe luti bwe lufaanana, era ng'otuna n'olabira ddala ng'emirembe weegiri, naye ng'ekiri mu lubiri lwa Kalooli kirala. Katonda ono bambi oba yatereera. Kaakano mukazi wattu akyalowooza ku munaddiini, musajja wa Katonda. Omulundi gwe yasembayo okumulaba byali birala, nga bw'omanyi. Oba ki ekyatuuka ku mwami wange? Kaakali agamba, ekyatuuka ku mwami wange kyoba omwami ali bibye Kalooli ge ne Katonda wattu, nze simanyi nakumanya. Ekyali ntandikwa tulaba part 2, Olubiri lwa Kalooli, ekitundu ekyokubiri. Kisinga okunuma n'omwana wange. Ekisingira ddala okumuluma kyekyokuba n'omwana.